walaba mukyala wa Kwezi ngaze naye ne mama Junior naye Kwezi mu bintu byonna bye wakola yafuna omukazi ati yana milioni 5 ez'akalulu n'agula enkumbi za milioni 10 ez'ebirooto enkumbi yazigula na wazirabako sebo ne abaana bano njagala olali bategeere kinze ndi class kaddayi kanoze era nyambala ogira nkakkana ne bwe mbane kaddayi ekikulunyirira Akwezi onyirira omwana omulaba muto leta nfwana ndabika bulungi amajjo wa myaka nsa mutule bwatunula Kwezi obulevu busunsuse ate ne kojja kagato yakyogera envi oli ku side yani ndi wano wenyimiridde obadde ku side yani ndi wano wenyimiridde n'otunuulira gwe ali mu kamera n'olaba Kwezi Robinson n'otunuulira omusajja ono ddala otwalaani teeka mu comment wabadde onsetinze tugamujje mummalirize kali ogittire eddala ate nagamba enkumbi za milioni 17 nasigala nyimiridde nsula mu kalina n'amasomero gogalina n'amasomero neri okubiri anga talina plasita tekaliiko plasita amasomero tekaliiko plasita kakati ono omwana omuto nina akayumba kenazimbira mutabani wange ono tasobola nakazi bali mu family tekaliyo Kwezi onapangisa wali Kwezi kiki naawo nenga nakazimbira mutabani wange yakamala masters no masters bansonyiwe Kwezi omusajja bagamulekeko ensonga z'ettaka ensangi zino zafuuka nzibu okwewala akatembo oyo yenna dduka mu Honest Estate Developers ofune ettaka eritaliiko ndooliito baguddewo estate zaabwe empya omuli Gayaza Kiwenda Phase 5 Mabombwe Phase 6 ne 7 n'eggobero Nampunge songa ne mu estate zaabwe enkadde poloti esigaddeyo ntono ddala Hoima Road ng'Ennansana Bujuuko Namusera Bugembe Namusera Phase 3 Kachiri Mwera Kachiri Magogo Gobero Muguruka Phase 1 and 2 Wakiso Kasengejje ne Kachiri Simba Mannyo ku Lwentebe balina Nakawuka 0 Phase 4 ne Sisalutaba Expressway ate Namugongo Sonde ne Namugongo Misindye amazzi n'amasannyalaze weegali bw'ogula kyapa ku mmeeza tuzimba n'okutunda amayumba agawedde Honest Estate Developers tusange ku Martin Road mu Kampala okumpi ne roundabout ya Aga Khan ku Mankeshwa Building essimu noti 772 57 28 73 oba noti 7 57 28 73 Bannayuganda abali mu diaspora na Canada kati nno munnange ettooke lyaffe liri eryeka lino likutuuseko fresh fruits and matooke okuva Uganda kyolina okukola kyangu nnyo kola odayo kati eno smart access business woomera ettooke okuva mu East Africa Uganda mu Canada lijja liri frozen mwatu ate tukutuusako ettooke lyo lino ku mulyango gwo gwe ku bannya 377 332 7894 oba genda ku smartaccessbusiness.com oba ku info@smartaccessbusiness.com kola odayo kati e Toronto tuli ku 1696 Jen Street York on M9N2S4 ate Brampton tuli ku 9 Lisa Street Brampton on L60 4E7 Escarborough tuli ku 3715 Lawrence Avenue E on MIG 1P7 ate Brantford tuli ku 1 June Colwood Way on N3TOV1 amatooke gugali ageeka gatuuse Canada. kati battery yekukwasa oyo kale jangu muyimuke tugende tujjaawo kati jangu eno ate kitwetagisa okutuula ati ng'oyimiridde bannange welcome to yet another edition leta juice Shalom juice tomunywa bigabo byanjogeredde siswa kwa Jenkins juice teri angedde kuva mama nkaaga mu ebiri banywa 7 8 9 10 2 myaka emeka kati olwowe 7 mu ebiri oli ku juice oli ku sisha teri kwa juice sisha bya kubebwa atero cheche misanacho ataloza ogera funa omgagange manye kasuku era chetuko omgagange kasuku onoli embizi
sibiyogera mu kamera embizi kye ate embizi zena gitonda katonda yagitonda nze nje embizi kati ekyemisana kyo togenda munywako togenda kulya kyamisana yakulya omwana wuli bamutumye n'omutuma aleete wano waliwo emmere ewoma mpozi soda abamu sokaali yeetagamu Uncle Jenkins awe teimu owa ebina ebisati bye yatandise babi kyokola kyeki Babiyita leeta nkakulage bye bakakola sikamanyi nkumme interview acha kushamu 5 njikumme nedda gisigaze Njikumme. Shalom gisigaze leeta tewali buzibu gwakale genda okole ne Megatron ojja tegeera mu myezi egi nti eno interview alina ogikola ne buno obudeeya olwonakayako ebbeeyi kano kalayisi nnyo ne wali wayambadde essaza abatta omusange naawe okwata eno mandera eno ambadde tomusange labe tubya ambadde tomusange nayagira mulage wano ekikyo oyambadde ekyo nawe tulagere eboyo ozo gamba osiika mbizi oyambadde essaza wa Fred gwe ono mandera nekivavava kino ono mandera yamwetegereza eno mandera eno ya beach tuli mu December kulya sente bino byemwambala ng'ogenda kuziika ekya ngenda kwambalira essaati ya biiki entuufu tosobola kujamba togirina ng'anyagikuwadde ng'anyagikuweereza ng'anyagikuweereza ekifaananyi kiri kyewakuba anywanyisa Jenkins alina omutima omubi alina futwa mu industry ekifaananyi nze nendanya okubanga gwe otherwise I wouldn't be here omusajja alina omutima omubi alina ettima alwana kikiba kaluwa labayo kasuku nzuuno nzuuyo azuuno lulwo nze sina lubuto tukutikolinga saizi y'olubuto nevaayo eitha osigala olusibye n'ofuuwa olubuto nerudda mu maaso tukanye tali kunyonyogera notikolini sina lubuto ulwo olabye wano wandi bwe tuli nze alina flat tummy ate gwe olulina alekana akabuto akatono kakyavu nyo manyi waki ofuna oluneneneku obwo tebusala abantu busula jjuba bulinga bwanswansi obuzibu bwonna buba wano naye terimu temugaa munywa gwanywedde ku mukola akumala tebakuwadde ku buko tebanywedde juice tebanywedde juice omuntu n'olowooza olina munnyo angambye gundi yakujjako kulisa Edison ebiviri bye bijja ekikulu mbaddewo nga mwogera kuba genda ogenda mu kwanjula ate nga kukulu nnyo taliiko bagenda mukwata kababati walinnyira ku mukolo bwati tuga printing ekifaananyi kye tuseeko Edison kaddi wa Emmanuel persona nani granta no access talina ku accessinga premises wadde olina tawuni erinanya omukolo weguli tugenda mutawako ekibu nze ku lisiti mwaliko n'atuggyako engatto twazigula ffenna tewaliwo kyasinga okunnuma mwe yantamya tunoonya engatto ffenna olunaku ffenna nga tunoonya ngatto natangamba mbw alina omukolo anti nga ku lisiti nagiwadde Edi aŋŋambye agenda bagamba olabye ensi Jenkins ne vidiyo ku TikTok gyeziri nga tugula engatto naye nga bwasaka bwaki bwakuba amasimu bwakuba teyanyiga kintu nze mulamu yankwira nagamba why are you not here Beki naye teyabaddeyo bakulimba naye omukolo yeesibyeko mwesibe akuweyo ku kifaananyi ekyokukyala nga gyali naye omukolo naye walaba amaanyi ga kigatto kyange nga buli live update nakuza akawunti nze kyenakola etuuse wetugirira essaawa yonna natera okulanga akawunti ola info gye wampa nze nagira bugizi bwe naye ntudde kuzuwali ne babebe nensooka mpesa Jennifer Seguya receive ngenda wali ku gundi wa Spark Joweria n'omuwa
nobawa nengenda le kubaba makona ne baba TV wabawa nabawa buli wamu nasomo kantu katambula BBS kantu katambula mujja komye emitima emibyejo ate emitima nenkuta ku birthday y'omwana wange nenkuta ku birthday mama nze yandiridde nnyo nzalye nyemmere ate obuzibu bwaba nze nkunyonyodde sendi bakutegerera sendi yawasa sendi yali wedding yali plana mama mwana mukwano gwange taninako buzibu adde naka kyolowooza taninako buzibu mama mwana yayombedde omuntu omwono obutajja n'agamba Jenke era gwe yagambye ku Sunday bw'oba oli aveire bagenda kufumba emmere nga gwe weka gw'ogirya ate Shalom ago tebakwogeddeko gwe ewange gw'omu ku banyonoonye mama mwana namukola ki obwenkani you are not yet ready to sit on the table namukola ki mama namukola ki mbugwe oleeta abawala ate Serina gotambuze n'ekiro butereevu ne mugenda buli wamu pop bottle ozaba asanyuka obusungu bwabwerera osonyiwa eyo njagirya bwomu era ono ye bamuyise ku Sunday neggulo limu nali mugambe mama Mowana ente gikwate mayembe tekta boba isoni nanga kyekyo kumbe tebakuyise naye ate Jenkins twawona senga wagumanya wantangidde kutoka ntoko enkya mukolo gwa kasuku naye twawona mukasakolera bantu abala tewabaawo obuzibu kunnyonnyola abantu bamwe okujjako ng'olina kyokukusa era mushoje nakoze nagambye abawala ate bakwekuutirizaako bamanye nti yorede bukut waliwo omuwala acomplaininga emakanja nzenjo basi yali awakasuku space wano agenza okulaba yalabye mukolo Shalom kankulage ampeza message wano omuwala acomplaininga bwebamusaze ensa yali akuwamu olusirika ng'amanyi bintu byakusaagasaaga olusirika mpa lwaki musiru yalimu ekyo bamukoze kimugwanira kinamuwa amanyi mama Mowana olutalo alugjeewa naasabira muli olozona akuumiko mutuusaawo uno I gave this man his space and I thought I just seen his wedding on TikTok. Bana kasuku. Ayogedde kasuku. Kwachi? No. Ngaji kwa. Ati noze. Mwala ali disappointed nnyo. Waliwo ne message je twadiritinga. Naji kuba naposinga kwa kale kasuku. Yesano mubala saa mwenda nga tali yekka. Kyokka kedde mikolo. Abasajja abevuma. Agamba muli babi nnyo. Abasajja muli babi nnyo. Era kasuku amenye emitima gy'abantu. Abantu nogana okuyita Kwezi omukadde w'ekkanisa. Kwezi yakukola ki? Yandifunye kaddayi. Kwezi alina engoye ezikyala. Kwezi kyala Kwezi. Nazo zanyini zaali muziryo. Kwezi olifuna alina engoye kaddayi yandikafunye. Kwezi yesimba onnyo. Bangaye Kwezi takyava kyengera. Kigatto wange Mama Junior. Akimayo kyali. Mbwa mukyalira nnyo namwandu. Munamwa ku magezi bannanga hawa yule kapa. Kwezi alekerawo kyalira Mama Junior. Kiyongobero kiri. Tujja kuyomba. Akyala nnyo ekyengera. Naye Kwezi Robinson tukumuzaako nyeso. Alekerawo kyalira Mama Junior. Atagendayo. Alekerawo. Naye gwe walaba mukyala wa Kwezi. Nga ze naye. Naye ne Mama Junior naye. Naye Kwezi mu bintu byonna bye wakola. Yafuna omukazi. Ati yalina milioni 5 ez'akalulu. N'agula enkumbi za milioni 10 ez'ebirooto. Enkumbi yazigula na wazirabako. Sebo. Ne abaana bano njagala olali bategeere. Kinze ndi class. Kaddayi kanoze. Era nyambala ogira kakkana. Niwe mbane kaddayi. Ekikulunyirira. Akwezi onyirira. Omwana omulaba muto. Leta nfwana. Ndabika bulungi. Amukadde wa myaka 7. Laliwa. Bw'otule bw'atunula. Kwezi. N'obulevu busunsuse. ate ne kojja kagato yakyogera. Enviiri. Oli ku side yani? Ndi wano wenyimiridde. Obadde ku side yani? Ndi wano wenyimiridde. N'otunuulira gwali mu kamera. N'olaba Kwezi Robinson. N'otunuulira omusajja ono. Ddala otwala ani? Teka mu comment wabadde onsetinze kuga mujje mumalirize kali ogitire eddala ate nagamba enkumbi za milioni 17 nasigala nyimiridde ensula mu kalina n'amasomero kogalina n'amasomero n'eryokubiri angatalina plasta tekaliko plasta amasomero tekaliko plasta kakati ono omwana omuto nina akayumba kenazimbira mutabani wange ono tasobola nakazi bali mu family tekaliyo Kwezi onapangisa wali Kwezi kiki naawo nenga nakazimbira mutabani wange yakamala masters
No master. Bansonyiwe. Kwezi omusajja bagamulekemo omuleka. Ebigambo byange mbizizaayo. Ebigambo mbizizaayo. Naye akuteera. Ankubye hands down. Ankoze kyammanyiyo. Yagambye mbu yazimbira mutabani wa ina masters. Yasamira muli. Yasamira muli. Ayina diguri ekuva Makerere. Nja kwekalizaamu. Tojja kunsobola. Social work and social administration. Kasukula hivi. Is this social worker? Ayina Shalom services social work. Yakujanja basajja. Yes. Senga moka tebakuwampe. Senga toli bulala. Nawe bakuwe. Ngera bajja kumpa. Bakati je tuwarege. Wala nenda mukasafunye EZ. Tuwarege olijiddamu. Ne makanye ko musangu guli mu court. Baba baget state ya get tule. We set outside the court. Nenge yanguza tuwarege musangu kyagenda mu court. Na state ya dasa bye. Lwachi yakuguza tuwarege. Emotoka enfu. Emotoka ndwadde. Erumi omutwe. Kanya nagude no file endala. Yakanyisa aliya. Atali abaje. Naye bamusavinga. Yate yajikadika bulungi. Eringa kopita. Heuma ngelikopita. Erumi omutwe ogitulamu onogula panado. Okola kimu ku kimu. Ate ndabulamu zaaterera. Zaterera so. Radiator Yaterera. Ate enecho abanga esima mounting oba simanya chi. Ebyo biteeke. Ebyo byangu. Ngenda musavinga. Dynamo ya mitwalo 18. Empya. Yahali. Nateekamu eya. Gende wa Fadulu sozi. Yogala ne Fadulu. Fadulu yategeera ebintu by'emmotoka wano yekka. Yazikola. Bajja kukuza ne yingiri empya. Fadulu yatuulawo. Emmotoka yo n'etambula Fadulu omonde. Kwa kasanyo kyalinamu. Mwekali nakasa nagula nakapya nekasiba nange je nakanywe twakanyweza mdoka kwekino bwetu wansi. Wakaraka ekikoba. Twakasaka ekikoba. Mwekali akasanya. Kaizo wote kalini. Mwekali. Twakaje kamu weekend akasanya. Olale wakalabye. Ngawoli. Ngamuyendi butwaka. Maibwerekana bwetu. Akiba kirala ingini nange yewumira ku mubiri. Bangambe wa egira wa esura oil mu ingini oba ekole cyane ngeja kingambyemu. Kati ale Dynamo utejja kola wetaka engine mpya. Ngewanu ekola etya? Ewanda oil. Eteka oil mu ingini. Nobe yanjogira mu motoka. Siri na mirembe mu motoka. Kalida mu mataka. Gemanso obula. Tumukwase Uncle Jim Tex. Tukwase Uncle Jim Tex. Oba aba honest estate developers. Basoka nabalabye bampeya. Bampa katakao. Njagala Nate bachamuka bwe batyo bagoluddemu bagumanyi. Onangidde na interview gye ndabye ngo nangira oba n'abagaggabo n'enchamuka nti bampe enkalu sida mutambula naawe. Ekyolimba. Amini tasokwa. Ne leero tuli fenna. Amini wali lipazo akwatika. Tetulabanga kwa Amini. Nange samula. Wali omulabyeko? Ali awo. Lipazo ya mulina yekka yali n'Amini. Yekka. Mugaggawe. Alewerezano ne basoka bakubwatula kiwatu. Chiwatu gobakwa chiwatu. Fema batemera muno. Zebagamba nti kiwatu. Feniri paza atemera muno bwati muno. Kinezo ndanya atwale ekya waggulu. Gwe bakutemera eri wansi. Yanimba kiwatu. Lili ndosirabanga mwali era ajja kulwana nnyo okuzza ku luyimba. Ali paza ina video yafulumye nga embozi mu masuka. Ngali ku stage. Ngali mu overnight. Oba abadde kisogeeyo oba yabadde wa. Bakola bichi ku stage. Naye tuka bakuzine. Mwana paza. Abwagamba. Naye tuka naye kabakuzinemu. Nanti koka aguma. Koka nganze kasuku sikyayagala mmanya. Kati ne gravity alese omuniyo. Video efulumye. Waluliddeko. Mbalita omuniyo. Nanti yasazeeko busazi yadayima omunyongo. Lwaki abiyimba. Omunyongo kitegeeza muntu. Tebagala bibayita. Se muntu ava mu north. Omunyongo. Twalowoozanga naye si bituufu. Tebagala bibayita. Omunyongoli. Jogo kiba kigambo kijerezi. Embo oli munyongoli. Uncle Jenkins munyongo. Wali munyongera ezisatu zambala ezo ezabalichani. Anti kati tuli mu December. Atandise. Buli gwonda bana ye family member. Bwenkonko newaka notagulawo nga nzira gyenva. Putulu bagula. Gemateeka ga December. Esimu njikwangu. Botakwata ojja tusangayo. Tukulese. December by 5 PM no bango mazo kunaaba. Anything can happen.
saa 10 nyemba ng'onaabye mu December 11 naaba onyoba n'engoye engolole nga weeziri ziri set sinja ate siina mboye tetugenda kulinda muntu mbu nkyagolola eng'ombe ekibwa omulungi okupupu bw'otavaayo nga tusimbula kitegeeza maama wana yabadde mutuufu kati abo bokoki musajja ebintu byoyo mu amateeka ga December ate kali nga bwe gayimiridde tebikola gwe tokyalanga koli yakyadde sebo nze omukyala bamumpa mu butongole ebifaanyi weebiri vidiyo weeziri sebo ffe twakyala ne tukola n'omukolo gwe nze kennyini n'osiba n'ennika hanyumiza onaakoowa nze mukyala wange sebo walaali ebitunda bya halaali kamina alina akayimba bakayita nti omukyala teyeetaaga afuga bbi omuleka ako maama muwanya yakaŋŋamba nti soobaka gy'oli ku lunaku lw'embaga wasula mu bbaala ye ng'omulese eri ennakaseke omukyala teyeetaaga afuga bbi omuleka ne yeetaayaya si nsolo nti wagula kulumira akaawo omutwa kugamba ebivu byabaye bibunyumira we bibaayo tiketi tomugulira maama mwana omutwalawa teyeetaaga afuga bbi omuleka ne yeetaayaya luseke nyamunyamu leeta muleete ku luseke nyamunyamu leeta ndeete naye ze ekirungi kya byonna mukasa naye mukyala akyalimba oko ono ye naye batampa mama mawana ayimba ne wayambala olugoye nanyuma totamatira byakola lavu jamu akomya mukuwana awo ebyakoma ewa omukolo amawulire agakazuuka Junior yagamba baati Junior yagamba mbu wali ku vidi kasukwa kyamukuzizza omukolo misango abikkirira ndeete tobimanyi sibimanyi okujo ng'obinga kala saapu yonna bikuweereza bwetugeya wagala benzanye odiyo zo bwetugeya kasuku netugeeza ddanya Jenkins kasuku okgenda okukyala yabadde abikkirira kibi yakugamba ati ono twali tujja kulya mmere tugimalewo bisazeemu obanzanye odiyo bisazeemu obanzanye odiyo kuba ankulagano Uncle Jenkins tolaga kuba audio toyogera mu audio ebigambo abisazeemu ene simu lwamu yajjula nga erwawo bisikayo nati kuliko data data yabiganyo fuluma ngategira Uncle Jenkins tukulaba okola hana simu nati message simu jikole software update egambye era iyetegeeza kinti era Uncle Jenkins Uncle Jenkins you come first and you come second audio kuzanya audio ono nga tukolima ntandikirayo twakolimira ono nga akasukuhazi basoga adimalaza wali agala okutwala olabye tuba byabakwogerako olabye byakwogerako obirabye byakwogerako wasoma amawulire one you must protect the source ate ninolekawo kali mawulire you must protect at all costs the source eyo isiki namba amaprinciple namawulire you protect the source bwenaba ngenda okulemerera mama nomowa ngenda kukola booking ya chapati wali ekyanja ku stage ninze swaga ya chapati Siria mugati like bimpa time ono lyaki ekyangwa ku stage ye kyanja ku board kukodi bampa ekyenyanja wano katale gwe ngamba wa parking ekyenyanja era nento mama Jade nakifumba amalo kiyako oludda lumu nakitwala mama Jade nakifumba ate nagamu senga ensomanya amazima mano Uncle Jenkins yasinga parking emmere lwaba tusirika busirisi ye Jenkins parking atwalira mbwayi eriwa era abagamba bakoye mu muri yata Kawesi ebera wali Kawesi Netugenda suka wao olunaku lwaleero mubeera bulungi mwera munvulunge munjolonge